kumanya kange nze nanyunjuka atuma mbeera nateeti ndi maama w'omwana nakiganda Ryan. Nakiganda Ryan ayina ekizibu ky'ekituli ku mutima, yeetaaga okulongoosebwa emulago nga batusabye obukadde 18 mu 17 mu 14. Nsaba buli muzira kisalina kyasobola atuyamba atuwenu. Yogerako kalulu ketwakwata kaakati tulina ekibiina kyaffe bakiyita Kapalagamati Foundation. Bajja bawa omuntu omu obuyambi ne bamulongoosa. Kaakati twakuba akalulu nakiganda Ryan n'akawangu nga yikirwa muntu kwe bagenda okuddamu okusondera ssente z'okulongoosa. Katugamba ne gavumenti, gavumenti yogiwa bubakazi. Gavumenti nsaba etuyambe etudduukirire basobole okulongoosa Nakiganda Ryan batumwe obuyambi. Tusaba obukadde 18 mu 17 mu 14.